Bobo Shan simmanyi simulaba ngana ko Daddy Andre avude neegana ebigambo bambu adatinga mwana mwala Bobo Shan webale njogwa che 10 de ku the bars yuji okola chamanyi dala okubango che 10 de kumukutu mbitundu byegwanga jo sinzira okutugoberera. Big up on yourself nawe atanaba ku subscribing ngana kujukiza n subscribinga onyigene ukadeka notification tusobola kwanga tutambulira ku PCM amanya MC Mori yonza chikutemu kulamanti esonga zona ozifuna bulungi. Producer songwriter owakabi Daddy Andre Andre on the beat avude ne unyaba na Uganda abogera mbu ye ne Bobo Shan bede tinga. Andre avude ne unyaba na bana Uganda abogera nga baga manti Bobo Shan alirubuto lwe nga umuchima inti sawzi na maole gacha tambla nga gala ganti Bobo Shan alirubuto lwa Daddy Andre ne andraga manti mwana mwala Bobo Shan gwe mwogera ko simumanyi simulaba angana ko iraye sungalwa chie unya bana Uganda abogera nti Bobo Shan alirubuto lwe. Daddy Andre agamanti na ye amaulire agaulire yo munkubo. Andre agamanti ya maule na yaga sange umunkubo na ina yaga matai na idea yonayona. Ngabu mchima inti, emabega kwao Bobo Shan na ya vai na yogera nti Daddy Andre nange simu manyi. Ira nange mulaba bulabi munyimba simu manyi simu miti ngana ko face to face. Bobo Shan bibiali ebigambo bi. Wabula ne Daddy Andre yavude na agamanti Bobo Shan simu manyi. Daddy Andre agamantala basonga lwachi yegana omuntu gwa yagala. Andre agamanti mubiseera nga bache datingana neni na Rose yavai na yogere chitufu na yogere nti ye neni na Rose be datinga. Wabula agamanti echa Bobo Shan amaoli lago sima tufu amaoli laga tambula ku ground ya gatambula ye munkubonga gala ganti ye ne Bobo Shan be ya gala sima oli le matufu. Era Bobo Shan na yavai na agamanti ebigambo ebyogerwa nga bigamba nti alirubuto lwa Daddy Andre Bobo Shan agamanti alirubuto. Bobo Shan yavane egana na agama tali rubuto lwa Daddy Andre. Ira na agama Daddy Andre simu manyi simu laba angana ko. Just nange muulira mu nyimba mulaba bulabi mu videos simu manyi. Mwana mwala Bobo Shan akola ku STV ono TV presenter ate modo. Eye Bobo Shan mwana mwala oyo alabika bulungi wabula Daddy Andre na ye avude ne egana na agama Bobo Shan simu manyi. Na ye bana Uganda tebana kiza. Bana Uganda baga Daddy Andre ne Bobo Shan relationship ya wetebagala kujire tam public yesonga lwachi be buliomu yegana. Daddy Andre bomubuza gamanti Bobo Shan simmanyi. Bobo Shan naye bomubuza kugamanti Daddy Andre simmanyi sim meeting anako. So bana Uganda bagamanti bano ababiri tebagala kuleta relationship ya we public wabula waliyo ekigenda maso wakati wawe. Bana Uganda bagamanti Daddy Andre nebo vaye newegana Bobo Shan naye tumanyi ekitufu ekigenda maso. So far embera yo bwete bwechali naye Daddy Andre agamanti Bobo Shan simmanyi era Andre agamanti siraba songa lwachi negana omuntu gwenjagala. Daddy Andre agamanti asobola kwegana omuntu baba amwagala abagenda kuvayo ayogere officially in public era mujukira bulungi relationship ye ne Angela Katatumba Andre yavai na ayogira. So agamanti Bobo Shan tamumanyi. Ye Daddy Andre producer owakabi songwriter owakabi Andre on the beat. The buzz yuji kwetu chali iragwe atanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification. Mwena abamazo kusubscribinga big up okubanga mche 10 de the buzz yuji.